Kyansanyula nnyo nze ku lwange okulaba nti abavuzi b'ebidduka mu kuvuganya emmotoka ne pikipiki bavuddeyo okuwagira kaweefube ono. Kubanga okuvuga emmotoka ne pikipiki kirimu nnyo ensonga y'obulamu, era bw'otasoosowaza nsonga ya bulamu, ndowooza obulamu oba sefu tonyinza okiyita obulamu, omuzannyo guno guyinza okuba ogwakatyabaga. Mmotoka zidduka emisinde miyitirivu, pikipiki zidduka emisinde miyitirivu, pikipiki z'amaanyi nnyo bano ze bavuga. N'olwekyo ensonga y'obulamu nkulu, naye si mu bidduka byokka, naye mu bulamu bulijjo bwe tubeeramu. N'olwekyo ayagala okubaako obuwanguzi bwonna bwatuuka kasoosowaza bulamu. Kale kirungi nnyo okujja sande eno ne tubeera wamu ne tusisinkana mmwe abavugira ddala ebidduka bino, nga tufuba okutaasa obulamu. Era sirema kwebaza abarotare, sirema kwebaza kereziya, kubanga ekyamazima ku luguudo lw'e Masaka waliwo amalwaliro abiri gokka, ndowooza ery'empigi n'ery'enkozi. Ate ng'ery'empigi liri ku mutendera gwa wansi, eddwaliro lyennyini erijjuvu liri Nkozi, naye awo waliwo mayiro ezisoba mu 8. Kale tulina obuvunaanyizibwa ffenna okulaba nti tutaasa abantu ababa bagudde ku bubenje. Naye era tusaana okukozesa omuzannyo guno ogw'emmotoka okukubiriza abavuzi b'ebidduka okugondera amateeka g'ebidduka. Nkyogedde emirundi mingi, oba oliawo bwe naakiddiŋŋana kinaawulirwa. Obupande obuli ku nguudo obuli mu Lungereza abantu tebamanyi kubusoma. Abavuzi b'emmotoka 8 ku 10 be mulaba tebamanyi makulu g'obupande obuli ku nguudo. Bwe bamugamba flying stones abangi tebakitegeera. Mwe mukirabanga ekyokuzannya oba descent oba biki tebabitegeera. Yield biki? Tusaana tukole obupande mu lulimi Olungereza kubanga kimanyiddwa, lweyambisibwa buli wantu. N'Oluganda kati nga wano mu Buganda abantu babutegeere, abo abavuga baasi, abavuga takisi, tebamanyi bupande kye butegeeza. Amanya aiza kasozi timu bisanirizo nabwe nabikolanga mu gisaiti ate nkomyo mbikole munana biro byakyusemu birala nnyo, era abagenda mu part of Africa lale batuwerinde omuliro mungi tugulina navigator mulungi na driver munange tubasubiza muliro gona event ebadde mu enkuba nefe byobuserezi bya bintu byaffe sifunye mbuzi bubonna.